Akati mukyala Birungi, ogambye nti waloose nga muli ku kyaki. Ogambye nti kyaki wabaddewo abaana nga bayimba, naye ku baana abo waliwo omwana eyagenze mu nsonga z'ekikyala. Omwana oyo yaleese omusaayi, ng'era bw'omanyi ensonga z'ekikyala, omuntu agenze mu nsonga z'ekikyala era ndowooza musaayi oba wabaayo na biki ebirala simanyi. Naye ogambye nti mwabadde ku kyaki mu bubaka bwo oba mu kirooto kyo, abaana nga bwe bali bayimba ne kuvaako omwana omu n'agenda mu nsonga z'ekikyala n'aleeta omusaayi. Akati ogambye nti wabadde n'akatambaala kamyufu ku mutwe kyewavudde oyuzaako n'omuwa n'akeeyambisa. Ndowooza oba kye bayita okwepaadinga, ndowooza bintu ebyo mmwe mubimanyi abakazi. Ndowooza n'akeeyambisa oba kwesiimuula oba keesibayo, ndowooza keesibayo. Okitegedde? Akagoye wakayuzizza ku kagoye akabadde ku mutwe gwa kamyufu. Kati bwe yamaze ndowooza okukeeteekayo ne mudda ndowooza ku kyaki, ogambye n'ozuukuka. Ekitundutundu ekyo kyogera ebitundutundu bya mirundi esatu. Kyogera ekitundutundu kya Kabaka Bulamu, kyogera ekitundutundu ky'obulongo, kyogera ekitundutundu kya Kiwanuka. Ekitundutundu kya Kabaka Bulamu yakulooseza sayidi ezeeno eza kyaki ezibaako emisaalaba. Buli kyaki oba ebitundutundu bya kyaki oba kyaki ki oba ddiini ki oba kiwayi ki, kasita biba nga byatula kyaki, kanisa. Ekkanisa zino ez'abalokole jjajjaffe Bamweyana yaziroosa abantu, kubanga Bamweyana agamba nti abantu nze mbaggwerezza mu makyaki, mba mbaluma, kubanga teri muntu agenda mu kyaki nga lubaale amuluma n'awona. Kati kyaki kitundutundu kya jjajjaffe Bamweyana yakiteekawo gyakubira abantu be ababula abatwala eyo. Okitegedde? Omuntu yenna ng'alina lubaale, teri muntu yali agenze mu kyaki ne baboggolera lubaale n'amuvaako. Era omuntu abeera mu bulokole n'atwala mwaka biki, omanyi bw'ogenda eri mu bulokole lubaale asooka n'akulaaza n'obeerayo n'oyimba n'osanyuka n'osaba, saaviisi ne muzisulamu. Kati n'olowooza ndowooza biwonye, kubanga essanyu litera okuggyawo obulumi. Engeri gye musaba, engeri gy'owaayo omwoyo gwo biki, lubaale n'akulaaza. Naye abantu abasinga obungi tubafuna, okitegedde, nagga nti nsabye nensaba nensaba, okitegedde, naye bigaanye. Bwe nzira ewaka birala, bwe mbeera mu kyaki birala, bwe nzira ewaka birala, okitegedde. Kale nno abantu abasinga obungi kyaki ezo kkanisa ezo ez'abalokole, ekitundu kya jjajjaffe Bamweyana yaziteekawo ku biroli ery'abantu, ku biroli ery'abantu, kitundu kya kitundu omuntu. Era gyewegendeza abantu abasinga okulokoka aba atambuzza lubaale ng'agaanye, n'atambula wano nawali nawali, ekivaamu n'agamba abasawo babbi olw'okuba abuliriddwa, ate abamu tebaba bagumiikiriza. Abasawo si bonna nti babbi, wabula n'abasawo temubawa budde. Weewaawo mulimu abayaaye naye si bonna. Ne bw'otuuka ku mutuufu, abantu abasinga bamaayuka bumaayuusi, abantu abasinga baagala byakumpi. Omusawo bw'amukola akolako myezi ebiri ng'alaba talina kyamufunyemu, awo ng'abandukawo. Ekivaamu ng'abenjeeramu, abasawo nga tandika babalira ku ngalo 13, 17. Ekivaamu ng'agenda awa obujulizi nti ebyabasawo bya kibbi, naye nga naye bulijjo atambulira kuppa ku muwawa mwereere. Alowooza kutambula kufuna ssente, alowooza banamugamba nti omuzimu gukubanja n'ateekawo ekibbo enkya agenda kuyoola ssente, kumbe lubaale tajjira bugagga. Lubaale aba akubanja mutereeza, bw'oli mutereeza oluvannyuma atereeze obulamu bwo, ezzadde lyo n'ekika kyo. Bw'okola lubaale ng'okulembeza ssente biba bikulemye. Bw'okola lubaale ng'osuubira nti kentaddewo ente ngenda kufuna ssente, bw'alaba by'oliko nga n'ente efa, ye ebibye bya mpola mpola. Lubaale takolebwa anoonya ssente, lubaale akolebwa anoonya mirembe, essanyu, obulamu n'obuwangaazi, obugagga kwe kujja. Naye abalowooza nti nteekawo kino enkya ngenda kufuna, temulitereeza lubaale. Abakuŋŋaana mu bika olw'okuba muganda agambye Muwanga yasabye kino, ne mugenda naye ne mwesonda n'otunda ne bw'oyina, kanteekemu enkya nfune, ndowooza bagambyeko lubaale agaba magoba. Temutawaana. Lubaale tebamutijjirako, si katinko. Ababagamba nti lubaale ye sitaani, omulimu gwa sitaani kukema nakugulirira. Lubaale tagulirira muntu. Lubaale empewo za kika, ye muzadde, lyekkubo okumanya omutonzi. Atalitya kitaawe ne nnyina talimmanya. Amagezi mwe gasookera, gwe mpadde obwakatonda obw'oku nsi. Alitya kitaawe ne nnyina alimmanya, kuba gwe mpadde obwakatonda obw'oku nsi. Lyekkubo okummanya. Atalitya kitaawe ne nnyina talimmanya. Kitaawo ne nnyoko tebagamba bano abakuzaala, bagamba nsibuko ya kitaawo ne nnyoko, kubanga obasanze bukulu, balina gye baava. Gye baava lwe lujegere mwe basibuka, kyekika kyo. Ekika kyo ye lubaale. Atali ddaka kumanya byeka talimmanya. Kati abantu ne babuukabuuka, tusula tuyimba biki, ate nga bagambye toddaka, tolima bijja, tolya mulumbe, tokola ki. Alikyawe ewaabwe, alikyawe ewaabwe aliba muntu. Waliwo okukyawa ewammwe nga waliwo ebikolebwa ebitasaana, aluusi taatawo yeekolakola ebintu, si ebyo. Tugamba ewammwe, tugamba empewo z'ekika kye, ekintu kibayita ewammwe. Gwe bw'osoma ekitabo ekyo olw'okuba bali tebaagadde kikwanjululiza, n'olowooza nti bagamba taatawo ono ne mama wo bw'olabako ogudde, oswadde. Atalitya kitaawe ne nnyina talimmanya, kuba be mpadde obwakatonda obw'oku nsi. Lyekkubo okummanya, amagezi mwe gasookera, ye Katonda ow'oku nsi. Bw'oteekawo ebya lubaale, mbw'otaddewo bakatonda abalala nga babibatuma, nga babibookesa, nga babyokya, nga balyoka nno beerokosaayo emyaka 3, nga bamala okwerabira, nga baddamu babonaabona, basinga nga bagwa ku za akisidenti. Ng'ebintu biddamu bikyuka, weerokosaayo wano mwaka, myaka 2, olw'okuba ekitundutundu eky'amasanyu kye kisinga mu zikyaki, ng'obeerayo olowooza ennaku yagenda. Maama omala kwerabira nga biddamu byefuula. Tubalabye bangi. Okitegedde, lubaale tawona, omala kufa. Ne bw'osanga omuntu ng'amusabira atya, ate teri asabira lubaale ajjudde n'amusengula ku mutwe gwo. Abantu abaliko lubaale ajjudde ne bw'omusongamu tagwa. Amaanyi g'empewo. Okitegedde, abo abagwa babeerako birogologo. Okitegedde, amaanyi g'empewo. Atali ddaka obeera ku bibyo. Toyina ky'olisaba ng'oyisizza mu waka amaaso ne kirama. Teri ye kitaawo ne nnyoko yeeka. Tebagamba ono mama wo gw'olabako, tebagamba ono taata wo gw'olabako, wabula ekyo kifaananyi. Maama wo ne taata wo kifaananyi. Otuula butuuzi ku buliri ne weebuuza baavaawa, baava mu ggulu ne bagwa, nti baliko gye basibuka, lwe lujegere. Olujegere gwe musaayi mwova ogujja gulondola paka ku kitaawo gw'olabako. Omusaayi ogwo lwe lujegere okuva emabega ku jjajjawo gw'otaalaba. We wava ekika mwe muva ekintu kye bayita lubaale. Kati ate olinaga nti lubaale sitaani. Ate olinaga nti bw'oteekawo ekibbo kya lubaale oba otaddewo bakatonda abalala, ebyo bya shiriki. Ddayo ku kitabo nti kuba gwe mpadde obwakatonda obw'oku nsi, kitegeeza oyina Katonda gw'olina okusooka okusaba n'akulaga Katonda ddala. Kyokka bannaye wano abantu babuyabuya mu nsi muno. Eby'abazungu bwe byajja ne bibatwala omwoyo ne boonoonekera ddala. Ate naddala abantu abasomyeko ne basoma ne boonoonekera ddala, ne babulirwamu ddala ddala akantu akagamba nti kituufu eka waliyo ebyama byaffe. Okitegedde, abantu bayise mu kusoomoozebwa okw'enjawulo, abantu batambula boogera bokka mu kkubo okusuula lubaale. Bantu babonaabona, osanga amaka g'abagagga ng'olaba mmotoka mu makubo, naye ng'omugagga atambulira ku ddagala mu kkubo, agenda amira eddagala. Ssente tazeeyagaza, teyeesiima. Yesu alina ssente naye asula atunula, mutima gukuba, ebirwadde bye birwadde, maka ge tateredde, okusoomoozebwa okw'enjawulo, naye nga bagagga, naye nga ku bizibu kwe batudde eka tebamanyi byama biriyo. Bagenda mu makyaki, amakyaki agaleetebwa obuleetebwa, mbadde obuwangwa bwaliwo. Okitegedde, buli ggwanga mu buwangire bwalyo, manya obuwangire bwo, manya obuwangwa bwo, manya ennono yo, ewammwe waabeerangawo ki, mwakkiririzanga mu ki. Okitegedde, oba ogenze kusaba teri aggaana, naye ewammwe otereezezzaayo, otegedde ebyaliwo. Abantu kati tebakyawangala lwa nsonga ezo. Okitegedde, Atalitya kitaawe ne nnyina talimmanya. Ddiini ki eyinza okulambulula akanyiriri ako? Mu bitabo tekaliimu. Singa baakalambulula, singa kyaki zikyalimu abantu, singa emizikiti girimu abantu. Balina layini enkulu ze bayitako. Atalitya kitaawe ne nnyina talimmanya, ly'ekkubo okummanya, amagezi mwe gasookera, kuba gwe mpadde obwakatonda obw'oku nsi, n'amuwa obuyinza azaale ng'akuza era atonde. Okitegedde? Bw'abanga ye Katonda ow'oku nsi, bakatonda tulina bameka? Tulina bakatonda babiri. Tulina Katonda omuzadde, tulina Katonda ddala eyatonda olubereberye. Katonda omuzadde ye lubaale w'ekika. Katonda ddala lwe lubereberye olwavaamu zi malayika embereberye. Kati ekiseera kino ye lubaale abakuba, abakubira mu bitundu bibiri, abakubira mu kitundu eky'obuzaale n'ekitundu eky'olubereberye. Kati ekitundu ky'olubereberye olw'okuba temukimanyiiko mayitire, kibalemye okuzuula. Abantu baggweredde mu makyaki, bali mu makyaki bawa obujulizi. Ndoota amajini gankozesa, muka kitange omuto yansindikira amajini, mujja wange yansindikira amajini, gasula gankozesa ekiro n'emisana, abasajja ab'enjawulo, ndoota ebisolo ebyegatta biki biki. Pasita naye ng'amugamba ago majini nga bagasabira mu linnya lya Yesu. Ebyo bye bintu omuntu by'atunulamu just myaka 2. Ani yaga nti lubaale bamusabira n'ava ku muntu? Lubaale, lubaale omumanyi. Omuntu atuddeko lubaale kaziina ng'oliko obuyinza bw'ekika ne bwe bakusabira tosobola kugwa. Ekyo nkisimbako ne ssente. Tosobola kugwa ng'oliko lubaale kaziina, ng'oliko ebbala, ng'otuddeko obuyinza bw'ekika. Ani akulimba? Ddayo ku layini ezo, ennyiriri ezo, lwaki tebazirambulula? Bazirambulula bo abantu basigala mu kyaki, kuba abantu bajja kuba bazibusa amaaso. Okitegedde? Bajja kuba bazibusa amaaso. Kati atalitya kitaawe ne nnyina talimmanya, gwe mpadde obwakatonda obw'oku nsi. Kati buli lw'ogenda mu kyaki oba obuukidde, oba obuusa omuzadde. Omuzadde y'ani? Oba ggwe otegeera taata wo ono gw'olaba gw'osanze ku City Square, yava mu bbanga n'agwa. Ddayo ku lujegere, taata wo yavaawa, maama wo yavaawa, omusaayi mw'ova gwatandika ddi? Mwe muva ekintu kye bayita lubaale. Okitegedde? Lubaale n'akusaba essabiro, essabiro ly'essabo, kye kitundu ky'ewammwe, ekitundutundu ky'ewammwe. Oyo si ye sitaani, kubanga lubaale tasobola kutuma kugenda kubba lukuddukuma mu kyoto. Bano abantu be muwulira abavumiriza obuwangwa, n'owulira nti basanze omufu mu ssabo, basanze akaana ke basaddaase, ebyo bantu bye bagenze ne batendekebwa butendekebwa ne bakoppa ebintu mu buwangwa obulala. Oba oli n'abijja Tanzania oba ludda wa, si bwe buwangwa bwa wano. Obuwangwa si ye sitaani, obuwangwa nsinza ddala, ensinza nzikiriza. Obuwangwa n'ennono y'eddiini y'omuddugavu wa wano. Obuwangwa n'ennono y'eddiini yo, y'eddiini y'obuwangwa bwammwe. Kati mwagisuula emyaka mingi okugenda okwepanka nti otereeza lubaale, bw'otegendereza akulema. Abantu abalowooza ebyokufunira amangu, ebyokufuna amangu n'okulabira okumpi, okitegedde, tubasangamu obuzibu, batulemerera, kubanga obuwangwa bwasuulwa dda, buzibu okunoonya. Olina kwewaayo na kubeera muziro bunoonya n'obutuukiriza. Abalabira okumpi n'abaagala ebyamangu tasobola kubunoonya n'abutuusa. Kati be bantu okuggwera mu makyaki, olw'ensonga nti bajjajjaffe baabusuula dda bunyiivu, si bunyiivu bulinkaavu. Okitegedde? Kyekyo ekitundutundu. Ye simanyi nvudde ku mulamwa, endabe nakomyewa, ngenda okopya bulala. Kaakati tukugambye ekitundutundu mw'olotedde, ekitundutundu ekyo kitudde mu kitundu kya church, ekitundu ky'obulongo, ekitundu kya Kiwanuka, bye bitundutundu bya mirundi 3. Church, Kabaka Bulamu yalooseza mu kitundutundu ekya church. Lwaki akulooseza mu church? Kabaka Bulamu akulooseza mu church lwaki? Nti abaminsani oba bamissionaries, abaminsani gwe basinzanga Kristo. Okitegedde? Ye Yesu eyayigganyizibwa n'afiira ku musaalaba ne bamuziika, empompogoma okeera enkya nga temuli wadde ekkanzu ye. nga yavuddemu n'omubiri gwe n'aleka kinnya kyereere ng'entaana njerere taliimu, ze nnyanga za Walumbe. Olubereberye lwa Walumbe yayigganyizibwa bantu, yayigganyizibwa bantu ne bamutwala entyagi. Bwe bamutwala entyagi, ennono ya wano bw'eyogera, bwe bamutwala entyagi, bw'atuuka ekiseera nga bamukenenyesezza endusu ng'ennono bw'eyogera, kubanga eby'ennono sibi tebiri mu buwandiike. Okitegedde? Tebiri mu buwandiike. Bali baafayo ne bakuba ebitabo ebyogera ku Yesu. Kyokka omulembe gwa Yesu tewaliwo byuma bikuba bitabo, nabo bagereesa byaliwo. Kubanga n'olunaku olutuufu Yesu kwe yazaalibwa teruli 25 Desemba, lunaku lulala. Olunaku 25 Desemba lwalondebwa bulondebwa ng'ekijjukizo nti Yesu yazaalibwa. Okitegedde? Bw'oddayo mu byafaayo bya Yesu bikubaganibwako empawa olunaku lwe yazaalibwa, si 25 Desemba, just olunaku lwalondebwa nzikiriza okulukuza. Kati n'ebyobuwangwa n'ennono, amafa ga Walumbe, olw'okuba obuwangwa n'ennono tebukuba bitabo, nabwo bugereesebwako bugereesebwa nti Walumbe abantu bwe bamuyigga omutta, Walumbe yabula bubuzi. Ewantu we yabulira weesima empuku, tebaalaba ku kkanzu ye wadde omubiri gwe, era n'agenda n'omubiri gwe n'atudda mu butalabika. Okitegedde? Ekyali kireese Walumbe mu nsi be bantu okumumanya, era ekyaleeta Yesu mu nsi be bantu okumumanya. Ennono n'enzikiriza z'abazungu byawula njogera n'amannya, nti ffe bwe tugamba omuzimu bali bagamba mwoyo, so naffe tusobola okugamba nti omwoyo. Bwe tugamba omusambwa bali bagamba malayika, so naffe tusobola okugiyita malayika. Okitegedde? Ennono egamba abo abaasangwawo, gy'emisambwa gy'ensangwasangwa ezaasangwawo, bali ne baziyita zimalayika. Kati omuddugavu wa wano, omwana azaaliddwa n'omuwawa, bw'awulira omusambwa gw'agwogedde ayagala akudduke, oba mulabe oba mulogo. Oli ayogera malayika gw'anyumirwa. Bw'oyogera omuzimu wano, omwana atandika okukutya. Oli ayogera omwoyo, omwana gw'afuula mukwano gwe. Kati abantu kijja kuba kizibu nnyo bazza ku nnono, naddala abaana abayivu abasomedde mu zi boarding school ng'abazadde baakula miwawa. Okitegedde? Kakati mu kituntundu kino ffe twogera Walumbe, twogera Kabaka Bulamu. Kyokka Walumbe kituntundu kya bukambwe. Ne gye buli eno era abasinza Kristo balina ekituntundu ky'obukambwe, kubanga baamuyigga ne bamutta. Ekituntundu ky'obukambwe gwe musaalaba oguli ku kyaki. Omusaalaba si kabonero ka mirembe. Abasinziza mu kyaki nga bakkiririza mu musaalaba balowooza nti omusaalaba ekyagulekesaawo kabonero ka ssanyu, kabonero ka mulembe, ka mirembe. Kumbe ensi buli muntu aliyo atambuza kkubo lya musaalaba. Omusaalaba kitundu kya busungu. Yesu yanyiiga, obutalabika bwanyiiga, Katonda yanyiigira ensi. Era kyaki tosobola butalaga kabonero ka musaalaba, bw'otakalaga oba tomanyi ky'osaba. Teri mukkiriza mu nzikiriza eyo atakkiririza mu musaalaba, era abeera wansi wa musaalaba. Ensi etambulira ku kibonyobonyo kya musaalaba. Lwaki mwateeka omwana wange ku musaalaba? Kati buli muntu yenna yateekebwako ekibonerezo kya musaalaba, era buli muntu mu nsi ayina kubonaabona bubonyiibonyi, kubanga olugero lwa Yesu lugamba nti ye yajjirira kubalokola kubategeeza kitaawe. Olugero bwe lugamba mu madiini, kubanga ffe bwe tugenda okusamira tumala kukola lisaaki amala. Olugero lugamba nti yajjirira kutegeeza bantu nti kitange gy'ali, baamutta bussi tebaamumanya. Kati ki ekireeta Walumbe? Walumbe mwana waani? Walumbe mwana wa ggulu. Walumbe azaalwa n'ennambi, mwana wa ggulu. Okitegedde? Ggulu yaani? Ye Ttonda, kubanga ggulu nga ggulu taliiyo, ggulu bwakabaka. Ttonda ye nnannyini bwakabaka obw'eggulu. Eggulu bwakabaka, alituddemu ye Ttonda, ye Katonda. Ffe tumuyita Ttonda, bano ebyamadiini bagamba Katonda. Ddunda liiso ddene Namugereka mu buwangwa n'ennono. Mu ddiini abazungu ne bamuyita God, abasiraamu ne bamuyita Allah subhanahu wa ta'ala. Okitegedde? Leero bannange, bano ensi etuddemu ababuyabuya abeetaaga okusomesa ennyo. Okitegedde? Kaakati ekitundutundu kino, Walumbe mwana waani? Nti mwana wa Ggulu. Ggulu yaani? Nti Ggulu bwakabaka. Ggulu just twale, ago matwale, naye ani agatuddemu kabaka waago? Nti ye Ttonda. Walumbe baava mu ggulu nakka. Okitegedde? Bwakka ku nsi, abantu bamuyigganya. Bwe bamuyigganya, bwe yalaba nga abantu bamumezeeko, bamukenenyeza endusu, yabula bubuzi. We yabulira, yaleka kinnya, zennyanga za Walumbe. Okitegedde? Era Walumbe yakuloosa amakyaki. Abantu abaloota amakyaki, abantu abaloota ng'ogenze ku kyaki, abantu abaloota ng'oli ku kyaki, abantu abaloota ng'oli ku kyaki, bagatta abagole, bakola biki, ebintu ebyenjawulo bwe bityo. Walumbe yakuloosa ekitundu kya kyaki eri mu bazungu gwe basinzanga Kristo. Ekibuzaabuza abantu nti obuwangwa n'amadiini byawula enjogera y'ebintu. Enjogera eyawukana nnyo, enjatula y'ebintu n'olulimi byawukana nnyo. Omufirika oba omuganda wa wano oba amawanga ga wano gayina engeri go gye gayatulangamu ebintu byago. Kati omuzungu bwajja, naye yabireeteramu ango ndala, mu njogera ndala. Omuganda wa wano obwongo ne bujjako enfuufu. Kati omuganda wa wano oba omunyalwanda wa wano oba omunyankole oba omukiga oba omuki, kati olina kukwata katambala n'ogenda ng'omukubako enfuufu okusobola okudda engulu. Naye obwongo okuva ku bajjajjaffe babusiiringa okuva lwe batuteekako erinnya ery'ekizungu nti gwe John. Emizimu baali bamaze ogiteekako eddagala. Abazungu bagezi. Emizimu gyaffe egya wano ginnansangwa egyasooka emibereberi bagissaako eddagala. Eddagala baliteeka ku ggwe muntu. Kasita ologa omuntu oba oloze jjajjaawe. Kasita oddira omuntu mu kifo kye yandibadde yeeyita bazireewo bazze kuketta, n'ogamba nti ggwe Isaaya, ggwe John, oba omaze okugatta emizimu, oba omaze okufuuka muganda w'abali. Yes, kituufu, tulina omusaayi gwe gumu, tuli baluganda, naye buli ggwanga mu buwangire bwalyo, buli ggwanga lirina enzikiriza yaalyo, buli ggwanga lirina engeri gye limanyamu omutonzi waalyo. Okitegedde? Kale nno ebintu bino ne gye buli eno tebikomanga. Kambukire gundi waabuukidde, weekanga ogudde ng'obulidde ddala, tolidda ngulu. N'ebyalubaale bino ng'obinoonya, bw'owuliriza ebigambo by'abantu, ebiseera ebisinga bikusobera n'osigala mu masaŋŋanzira, n'ogamba, "Kati omutuufu ngobereraani?" Amasaŋŋanzira gameza abantu bangi, era abantu abasinga bali mu masaŋŋanzira lwa kuwuliriza ŋŋambo z'abantu. Oli avudde eri agambye ekituufu kye kino, nono agambye ekituufu kye kino, n'obeera mu masaŋŋanzira, n'ogaana okutuula ku buliri okwefumiitiriza, n'ogaa, "Kati ku makubo abiri nkwate ekkubo ki?" Era bajjajjaffe baabatalamazza lubereberye. Kati olwaleero abantu bagenda bakubibwako nfuufu n'akazikiza akabaliko. Obuwangwa n'ennono y'enzikiriza yammwe, y'enzikiriza ya wano omufirika. Diini oba obuukidde, okitegedde? Oba obuukidde oba obuuse emitendera, olina kusooka kuva ka omuzadde. Yalina okukulaga ekkubo lya Katonda, kubanga omuzadde gwe baawa obuyinza obukutonda. Olujegere lw'omuzadde lubaale. Okitegedde? Omuntu yeerokosa n'amala mu kyaki emyaka 2, olw'okuba abeera eri asanyuka, ebidongo biki, bamusabira, amaloboozi manene. Ensi, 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 ensi olina giyitamu ng'oli mugezi, so si lwakuba gundi ayogera nnyo. Okwogera ennyo si yensi, si bwe bulamu bw'omuntu. Omuntu otuula butuuzi ne weefumiitiriza. Omuntu ayinza okukuteekako awo ekidongo, obudde ne bukya ng'oli mu kidongo, nga weerabidde ekirwadde ekikuluma. Kakati abantu abeerokosalokosa, okitegedde, lubaale tasobola kukuvaako okugjako ng'omaze kufa. Ekyo nkulayirira, lubaale nga yakulonda era akuluma paka asobola okukwerabiza emyaka 3 ng'oli mu kyaki. Afuna ekitundu kyasitukiramu notandika okukaaba kayirigombe. Temutera balaba eyo, eh? Abantu abakuze ne bakugamba nti oyo bulijjo mulokole, naye ng'ali waka takyava wansi, ng'ebintu bimuluma tafa. Kasita biraba ng'obisudde nga bibbulukuka bukulu, obutasoma buluma akuze. Okitegedde? Ebintu ebisinga obungi bwe bityo. Kale no mulina okwegendeza buli ggwanga mu buwangire bwalyo. Buli ggwanga lirina eddiini yaalyo, era n'olulimi lwalyo n'ennono yaalyo lyeyisanga litya. Waliwo enzikiriza y'obuwangwa n'ennono eriwo, era naye egezezzaako nnyo okukubiriza abantu. Nzikiriza eyo ekulemberwa Ssaabakabona Jjumba Aligaweesa Lubowa. Nabo bagezezzaako nnyo okusomesa abantu n'okukyusa abantu, ne kye tutamanyi oba banaasobola obbakyusa bonna, kubanga n'abantu okubategeeza si kyangu, naye nga bagezezzaako. Okitegedde? Okutegeeza abantu nti obuwangwa n'ennono ye nnyammwe, naye abantu banakkiriza obbakubako enfuufu eri mu bwongo, kubanga obwongo bwakwatibwa lubereberye. Kati omwana n'omuzzukulu tuli bazungu, tuli bazungu. Jjajjawo Ibulayimu n'oleka jjajjawo Kaseekende n'ogamba jjajja wange ye Ibulayimu. Oli muzungu, olina oluviiri olukulukuta. Olaba mwemetta ebizigo, enviiri ne zikulukuta, n'osanga omukazi ng'alina akaviiri kalinga k'abazungu, ne munoonya ebizigo ne mweyerusa ensusu, mwagala okweteeka mu kifaananyi kiri. Ekikyo kikyo, ekitaliba kikyo tekiriba kikyo. Era olugira ng'ensusu zeefuukuula ng'ozeerusa ebbanga, olugira ng'ofaanana ttimba kukopperera. Okitegedde? Kati tosanga n'abafumbo nga beenuuna wansi, beekomba wansi ng'embwa. Obwo buwangwa bwammwe. Lwaki lubaale taanyiige? Lwaki abaana abalijja tebanoonye lubaale n'abula? Ennimi ziriko obusolo. Abaana beekomba wansi, bantu ate si bantu bakulu, si bantu bato. Abakadde kati nabo babikola. Bano bamukadde anyirira abawangaalidde mu bibuga myaka mingi, omusanga ali mu bbakuli akomba anuuna, n'omukazi bw'atyo. Buwangwa bwo. Abaana abalijja mukakasa banaasobola okutereeza ennono zaabwe ng'ennimi ziriko ebyobuseegu. Okitegedde? Oba nvudde ku mulamwa, kuba kandaba ono oba yabuuza kibuuzo ki? Ekibuuzo kyono kye yabuuzizza nakiseseetuseeko dda nenkyerabira nokyerabira. Kati kanzireyo. Wagambye nti wabadde ku kyaki. Kati Kabaka Bulamu yaloosa kyaki. Kabaka Ndawula olubereberye yakka nga mmunyenye Ssemwezi. Oyo y'atera okuloosa abantu emizikiti. Emizikiti abasinziza mu nsinza ya Allah tayito y'akabonero k'emmunyenye n'omwezi, nabo tebagimanyi nsibuko. Malayika embereberye yajjira mu kabonero k'omwezi n'emmunyenye, oyo Kabaka Ndawula. Era bw'abakka yakulaga omwezi n'emmunyenye. Okitegedde? Ke kabonero k'olaba ku mizikiti, era abasinga abalubaale baloota nnyo emizikiti. Okitegedde? Ate abatudde mu nnyota ya Kabaka Bulamu baloota nnyo amakyaki, kubanga abaminsani oba abazungu gwe basinza nga Kristo. Okitegedde? Kyokka Ndawula eyakka nga mmunyenye Ssemwezi yakulaga akabonero k'omwezi n'emmunyenye ku kituntundu eky'Abasiraamu. Okitegedde? Era yeeyisa mu nneeyisa ey'ekisiraamu, era abasamirira Ndawula beeyisiza ddala ng'Abasiraamu abatudde mu nnyota eyo. Kaakati ogambye n'olota kyaki nga waliwo abaana bayimba, abaana abayimba ne kuvaako omu n'agenda mu nsonga z'ekikyala. Wabadde n'akatambala kamyufu ku mutwe n'okaggyako n'osalako n'omuwa ne yeepaadingisa ne muddayo mu kyaki. Ekitundu kya kyaki kya Kabaka Bulamu, Kabaka Bulamu akubanja. Ekitundu ky'abaana gwe mwaliro gw'obulongo gukubanjibwa. Omwana okugenda mu nsonga kituntundu kya jjajjaffe Kiwanuka, yakulaga kabonero ak'omusaayi akamyufu, era ke katambala kamyufu k'oggye ku mutwe. Weetereeze, Kabaka akubanja, abaana bakubanja, Kiwanuka akubanja. Okitegedde? Ekitundu ky'okuleeta omusaayi ne weepaadinga n'akatambala akamyufu, va ku basajja, bakugaana abasajja. Okitegedde? Kwe kuloota nga weepaadinga emisambwa. Kati ggwe lubaale weewammwe ne bw'olyagala okuleeta abasajja ewaka, ne bw'olibaleeta ne mubabba ne banjula ne mubasalira ebintu, era amakooli gavaamu. Lubaale weewammwe alina ensonga z'akwagaza okole, tasobola kukiina musajja asobola kubeera naawe. N'ozaala baana n'owangaalirayo, era ojja bafunanga nga bakkebera. Abasajja bajja kukwagala bakwebakeko n'amagulu gatuuke okukyama gajjemu n'ebitege, nkulayirira. Era ggwe nkya tujja kukusanga nga tokyatambulira mu ango nga ze watambulirangamu olubereberye, kuba abasajja bwe bayitirira abakazi bakyama amagulu n'afuna ebitege. Abakazi bangi temubasanga mu bibuga omwo nga yafuuka na wa bitege. Basajja mukebera nnyo ab'enjawulo, kuba buli musajja ajja bubwe. Kati ggwe ojja kutuuka n'amagulu okufuuka ag'ebitege. Maami waka agambe, o mwana gwe nazaala nga amagulu gateredde, nga yeewuunyiza muli asekera mu kikonde. Okitegedde? Okuloota nga weepaadinga wansi obeerako omwoyo ogugaana abasajja, omwoyo gwakuwasiza mu lubuto lwa nnyina lwa nnyoko. Be bano b'owulira ng'ali mu church oba mu balokole ng'awo ayogera yeeyogerako, amajini gankozesa, muka kitange yandoga, simanyi biki biki, mujja wange yansindikira amajini gankozesa biki biki. Obaako omwoyo ogukukozesa ogukubanja nga gwe gubbaagwo gukuwasiza mu lubuto lwa nnyoko ne gugaana eby'abasajja. Buli musajja gw'ofuna gw'omufunako ebbuba. Okitegedde? Kansuubire nti otegedde bulungi ensonga zino. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.